بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. كاكاتي وكسوكي ردالاتوي بزوي كتيب الله جل جلاله atukunganyiriza mu kitundu kino. Ekitundu kino ng'ekitundu kiruddewo emyaka mingi, wabula nga kye kimu ku bitundu ebyasinga okubeera ebyatiikirivu mu butabeera mu mizikiti. Ekyo bwe kiri, bobera wetegereza enguudo ezifuruma Kampala, ojja kwesingana nga mulimu enguudo engagga mu kubeera n'emizikiti, okugeza nga luguudo ki. Assalamu alaikum warahmatullah. Njja kusaba bannanga batambula mutuule, abatambula mutuule, buli omusoko otuule w'oli. Omusomesa ali mu kusomesa, njya kusaba tusooke okweta musooke mutuule insha Allah. Tugambye nti okugeza nga luguudo ki, nga Bombo Road, ate walala ekkubo erigenda e Butambala liruwa? Oyitira awo, mashallah, liwe Butambala. Kakati olunaku olumu bangamba nti enabingo waliwo omuzikiti neneewunya neewunya nnyo, kubanga lino ekkubo lye ligenda ewaffe. Ne bandagirira ne ntuukawo era ne nseka okulaba nti ku nabingo kuliko omuzikiti. Kitundu ekyali kimanyiddwa nti kyo tekibeerako omuzikiti. Era bobero yogedde ne baganda baffe abaali mu nteekateeka ey'okufuna omuzikiti ogwo, baayita mbuzibu bwali bungi. Wabeerawo ebitundu ebibeerawo nga bimanyiddwa nti kuno tekubeera muzikiti, era ddala ne gulwanyisibwa ne gulemesebwa okubeerako ne gutabeerako. Ni wabeerawo ebitundu ebikukutivu nga byo bimanyiddwa nti byo bitundu bya mizikiti, wabula wekitiibwa Allah tabaraka wa taala yebazibwa okubeera nti adawa asalafiya esobolera ddala bulungi nnyo okuwaguza netuukane awabadde wamanyika nti tewabeera muzikiti ne gubeerawo. Ekyo kyengera ky'amaanyi, tulina okukyebaliza Allah tabaraka wa taala n'okwebaza baganda baffe abateekayo kaweefube ne bagamba nti okufa n'obutanyagwa lino ttaka lya Allah tabaraka wa taala kuteekwa okubeerako ennyumba ye, Allah asinzizibwe mu kitundu kino. Mbebaza, mbebaza. Era tubasaba baganda baffe yonna gye muli, temweraliikiriranga, temutyanga. Ne bwe mubeeranga basatu mutandikeewo omusingi, abaana gye banaagenda okujja nga mwe mulina kye mutaddewo.
kakati okukubadde kwebaza abasirambe ekitundu kino ekitimu era nyongerako n'okubasabira nga nsaba Allah kirize kaweefube waabwe abaami n'abakyala naddala baganda baffe ababeera ebbanga lyonna abakulembeze b'ensonga z'eddiini mu kitundu bakola omulimu mulungi. Wano nengedde wa Hajjawusi, Hajjawusi Alwa, mumanyi Hajjawusi? Musajja abeerawo nga buli wabeera ensonga y'eddiini abeerawo, kitono nnyo okumusanga mu kitundu nga teyeesigwa. Hajjawusi kye mumanyiko emyaka gye mulabidde buli wabeera yeesigwa mu nsonga z'eddiini, ekyono nakyo kyengera. Kubanga waliyo omuntu nga yesse nga mwogera ku linnya lye nti negundi yalibadde nti oyo nedda, oyo nedda. Kakati mbebaza era nsaba Allah tabaraka wa taala abirenga basasula bulungi. Baganda bange, enteekateeka ezibeerawo ez'edduruusu zino ng'oggyeeko Sheikh Salim Bosse ensonga z'ayogeddeko ez'okubeera nti ennaku zino abantu bateekateeka edduruusu nga tebalina kigendererwa, ekyo kiba kibi. Okuteekateeka olukuŋŋaana olugenda okukuŋŋaanya abasiraamu abaami n'abakyala nga toyina kigendererwa, toyina golo gyoyagala kuteeba mu bo, eyebeera nsobi. Eddalasa zino nkadde za dda, edduruusu zino nkadde za dda. Waliwo abaana abazaaliddwa mu dduruusu zino kati nga basajja bakulu, abalala nga bakyala bakulu. Kati nga Juma Nyanzo bazaaliddwa mu ddalasa zino mwe bakulidde, kati bazaala baana bannaabwe era be baziddukanya n'abaana baabwe era bajja kujja baziddukanye insha Allahu tabaraka wa taala. Zibaddewo nga ziina ekigendererwa, zibaddewo nga ziina ekigendererwa, ng'ekigendererwa si kya kufunamu ssente, ekigendererwa si kya kufunamu kuwulirwa na kumanyika okw'abawalimu. Zibadde nga n'ekigendererwa, ekigendererwa kisookera ddala ekyali ekya dduruusu zino kwali kulaga bantu busiraamu butuufu, babutegeere, bakole obusiraamu nga bwe buteekeddwa okukolebwa kituufu. Bw'obeera obuuzizza ku basajja abakadde ab'edda abaluddewo abawangaalirako mu kiseera zino edduruusu nga teziriiwo n'oluvannyuma ne bawangaalira mu kiseera nga weeziri, be bokka abasobola okunnyonnyola omugaso gw'enkiiko zino. Tulina omusajja bamuyita Haruna Mwazinyi, mumanyi Haruna Mwazinyi, baamukazaako lyanjoli atera nnyo tusomesa ebyokunaaza abafuna okubazinga. Bw'obeera ng'oyagala okumanya omugaso gw'enkiiko zino, mukwate empola, ajja kukubuulira. Edduruusu zino ekigendererwa ekyaza ekikulu, ensonga zaali bbiri, etuleese olwaleero yajja luvannyuma. Bwe nti bwe ŋŋenda okwogera insha Allahu tabaraka wa taala, mutegeere kye ŋŋamba. Ekigendererwa ekisooka mwalimu okufuula abasiraamu ab'obuvunaanyizibwa ku ddiini yaabwe. Omusiraamu oba musajja oba mukyala nga wa buvunaanyizibwa ku ddiini ye,
nchikakasa nti ekyo abantu bakifuna. Abazibaddemu bagasiddwa era balabikira gye bawangaalira nti musajja wa buvunaanyizibwa. Ekyo kyava mu nkiiko zino. Ekyokubiri, mwalimu okulaga abasiraamu nti bakwatwako okufa ku ddiini yaabwe. Abantu abedda tebafanga ku ddiini. Eddiini abantu tebagifangako. Eddiini hatta abantu baayinanga n'enjogera, ekyo nazeemu n'enkiwulira jjuuzi nga wakyaliyo abasiraamu abakyali emabega ku kyo. Nabadde mbakubiriza okusomesa abaana eddiini, abawala n'abaana abalenzi. Omusiraamu munambuuza nti n'omwana omuwala akwatwako okusoma eddiini? Nimuga nti lwaki? Nanga nti ffe twakula tukimanyi nti omukyala taba na ddiini. Osuubidde nti ekintu ekyo kyategeerwa oyo yekka? Kyekigambo ekyaliwo. Era nga kizibu okusanga amaka ag'omusajja omusiraamu nga bw'aba akubiriza abaana okusaala n'abawala bakubirizibwa, tekyalingawo ekyo. Nga baga nti omwana muwala tannaba kufumbirwa, omwana omuwala taba na ddiini, omuwala eddiini ya bbaawe yebeera eddiini ye. Naye ekyo enkiiko zino ze zaakyoza mu mitwe gy'abasinga obungi. Era ojja kusinkana ekiseera ekya leero nga wakati mu nkiiko zino okubanga zigenda mu maaso, kati tulina abakyala abawalimu. Tulina abakyala abawalimu, abakyala ayimirira n'asomesa abantu obusiraamu. Abakyala b'edda n'eswala baali tebagimanyi. Ng'osanga omukyala ali awo emyaka ana mbw'ayimiridde asala eswala eteredde, ng'okisangawa? Kati ng'oggyeeko abantu abali ku mutendera guno ogwaffe gw'emizikiti, tulina n'abasiraamu abasomesezza abaana baabwe obusiraamu mu masomero. Abawala bw'ogenda ku biraali osangayo abaana abawala, bw'ogenda Naggalama osangayo abaana abawala, bw'ogenda ku Madiina osangayo abaana abawala, Ennamuŋŋoona ku Salafu osangayo abaana abawala. Kwa ekyo kyava mu nkiiko zino okukubiriza abantu kufuula abasiraamu babuvunaanyizibwa ku ddiini yaabwe. Kati kibi kiba kibi abantu okuteekateeka okukuŋŋaana okw'omugaso bwe gutyo nga mukuteekateekedde ku muwendo omutono kufunamu ssente. Eno faida kanjongereko ejagasa abawalimu. Sheikhe Salihu Ibnu Al-Fawzan Al-Fawzan, Sheikhe Salihu Ibnu Al-Fawzan Al-Fawzan hafidhahullah yayogera ekigambo kyali kikulu. Yagamba nti ba'du nnas idha lam yumdah wa lam yushajja taraka ad-dawa fahadha dalilun ala annahu la yad'u ila Allah wa innama yad'u ila nafsihi. Yagamba sheikh ba'du nnasi yali ategeezaamu ba'du ad-du'ati, yali ategeezaamu abawalimu abamu. Yagamba nti abawalimu abamu idha lam yumdah bw'ajja n'abeera bantu nga wano n'asomesa n'atuuka ekiseera n'avaawo n'atambula n'agenda n'atafunayo muntu yenna amuwaana, walam yushajja n'atafunayo muntu yenna kwegamba tashjiru kitegeeza okuwaga omuntu n'omugamba nti ya byonna n'atabifuna, tafunye wa muwaana, tafunye wa mukungiriza, yagamba ntaraka da'awa,
ibya dawa nga bivako yali badaya galachi yali badaya galo amaro kusomesa amasha Allah bajiba kwatenga tuzi mgenti seka gwewika twasiga zao mwemwika mwemwika chemukozete tumanyine خلاص necha jakudda necha jakudda yagamba sheikh fa hada dalilun omuwali mwafana na bwato akukaba kabonero akaraga ntila yad'u ila Allah dawe no jakola tajikola kurwani wa innama yad'u ila nafsi dawa kola yi twaberanga mu darasa ino dino bigasa wadenga sinaba kutuka chengenda kuogerako kinaogerako na bichiwe cha dakika 10 kija kumara bamaseka bafe abaso ko kutula mu chikozi otusomesa wallahi bali basajja saba Allah basasiri abafa abaki hali abara musaba Allah batukumire batugasa ze kozi go kulira dawa mu Kampala okay ze naliko nakulira ko dawa mu kitongole kino ne kuba maseka abo bonna nga sina seka gwe sigaba ne Sheikh Abdul Hakim Sekimpi Amir al-Umma ngajane muganti nkusindi sego jindi nemwa ebaruwa na signinga transport wa nusu rukumi ni sente za lingawo rukumi rukumi babe ranga mufi ngato ya uraseka na atali seka nena jana signinga bansi ndise jindi baruwa na ajira gayo bansi ndise ofisi ya dawa ya nsi ndise kiatu yamba kona fabari ya bavuko kukirizamu katibaganda bange okuva kusongeyo omulamwa gwa enchi kozino tujia tufu na omulamu omulala gwe mulamwa ugu kutandika okuzimbe mizikiti ejaffe kitufu tuzimbe mizikiti bandange tusobola okubanga tetusobodde kusayo mukono gwaffe naye mujarradu kuba nti twalabirwako nti n'abantu musobola okwekolamu omulimu ngaabe ekitemu ne muzimba omuzikiti ne kiberanga ekyo kyalabirwa ku nteekateeka zaffe tubanga ffe abagozimbi emizikiti ejaffe gyaberanga gyabiwempe emizikiti ejaffe gyaberanga gyabibaati waliena tete waliwo muzikiti baguitanga baguita masjidu salaf obabo bamala mukibati emyaka emeka nga bali awo nga bokiyingira obanga ayingidde mu tanuru mu buddo obwomusana naye nga bali awo kiki ekyatuviirako abooluganda okusalawo okuzimba emizikiti ejaffe tugizimbe nga jaffe nga n'obukulembeze obuli mizikiti egyo bwaffe ensonga zaali bbiri ensonga esookera ddala tusobole okwogera ku busiraamu mu njogera ketegeerekeka walingawo okukugirwa nze nawulirako omuzikiti ogumu waliwo ebiseera ebyo oli seeka yali muzikiri najja muzikiti we twawangaliranga n'agamba abantu nti bannange mbakubiriza okwekwata ku sunna ne wabaawo abasajja ne batandika okumugeya oyalabika mutabuliiki oyo bibogere ebintu bya sunna sunna ebyo sunna sunna ebigambo ebyo bwe bityo bibeera erimba tabuliigi kati ate nga sunna gye tuli ngulumivu kubanga bwe busiraamu bwe tumala okuba n'emizikiti egifaanana bwe gityo ng'abantu baddira sunna z'oweekitiibwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalaamu ne baziyita ebigambo gambo mbu sunna sunna twali tulina okufuna emizikiti egyaffe twogerere mu gyo sunna z'oweekitiibwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalaamu nga zigulumizibwa zisibwamu ekitiibwa aliyauma ebigambo byange ebyaleero bigamba nti wattakwa kye bayita okutya Allah tabaraka wa ta'ala allati hiya jumaa'u salahi alqalbi waljawarihi ekigambo ttakwa kino nga kyekikuŋŋaaniddemu
chechikungani demu okuterera kw'emitima kw'omutima n'ebiyungo basiramba nangi sari agadde musiramu kusubira nti osobola okukola obusiramu n'obutereza bulungi nga tobuterereza ku Qur'anu na sunna mustahilu tamaman tekisoboka ekigambo takwa kutya Allah tabaraka wa ta'ala ekyo kyekiyimiriddeko nnyo okutereera n'okulongooka okw'omutima gw'omusiraamu wakadhalika n'ebiyungo bye naye ng'ekkubo mwe tusobola okuyita okutuuka ku kintu ekyo itiba'u siraati almustaqimi kugoberera kkubo ki egolokofu khalas khalas itiba'u ekkubo ekkubo batambulira mu ttambulire bwe kiri abooluganda batambulira mu ki ttambulire nti awaliwo ekkubo ligenda eyo kati okutegeera omuntu nti ly ekkubo lyakutte omulaba akola atya alitambuliramu itibaru kye bayita okugoberera ekkubo eggolokofu assiraatu almustaqimi ekyo kyajja mu Qur'ani ekitiibwa mu Qur'ani mwekiri waliyo omusiraamu yenna mu mmwe ng'ayina aya gy'amanyi mu mutwe ng'erimu ekigambo siraata almustaqimi waliwo agiyina agimbuulire mubuulire ihdina maatha assiraata almustaqimi eyo dua naye ekigambo ekyo kyajja mu tteeka ly'oweekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala era nabbi Muhammadin alaihi salatu wassalaamu basahaba etteeka eryo n'alibasomera kitegeeza ki kyenjogerako omulamwa omulamwa abooluganda kwe twakuŋŋaanira nga bwe tukuŋŋaana n'okutandika okuzimba emizikiti egyo gye mulaba kwali kuyamba basiraamu kutambulira mu kkubo ki eggolokofu batambulire omu baleme kubeera ku kintu nga balowooza nti busiraamu naye ate nga siki nga si busiraamu baleme kubaako na ibadaati ze bakola nga balowooza nti yatakarabuuna biha ila llah nti basembera naze wa Allah tabaraka wa ta'ala naye ate nga ibadaati zino zongera basambya wa Allah aza wa jalla ne bamwesambira ddala Allah yagamba mu Qur'an wa ana hadha sirati mustaqima tiyagamba tu wa ana hadha sirata almustaqima yagamba wa ana hadha sirati sirati kitegeezaki nagamba nti sirati eno ta eri negendako ya eya sikuni yali ategeeza Allah nti eryo ly'ekkubo lyange eryo ly'ekkubo lyange mustaqima Allah atugamba nti ekkubo lyange eryo tereevu tereevu Allah bamala otuwa amawulire bwe gatyo n'atutegeeza nti ekkubo ly'eggolokofu n'atugamba nti fattabi'uuhu kale ekkubo eryo muligoberere kiragiro kiragiro Allah tabaraka wa ta'ala yaragira abantu ba umma ya nabbi Muhammadin bonna ogoberere kkubo eggolokofu eryo n'atugamba nti wala tattabiu subula fatafaraka bikum an sabilihi assublu kitegeeza ebintu bibiri ekitegeeza albidau washubuhati nga mujahidi bwe yagamba rahimahullah n'atugamba Allah tabaraka wa ta'ala
ولا تتبعوا السبلة. سبلة الله جاء تجزم البدع ابن تبي زول مدين تنبي قبرنا والشبهات يجاء تجزم ابن تبي بزابزا ابن تاني كوب جولي سيبونا متأكد دوا كتامبلي دا كوكوبو غوروكوف gwe mulamwa kwetwa kunganira abantu bakole obusiraamu nga babukola nga bajja kubufuna mu empeera masoga Allah tabaraka wa taala nga batambulira kukube gorokofu ekiseera kino kitutawanyiza nnyo kitusumbuye okusinga ke mabega twajiddwa ebikutu gino ejamu ejabavubuka emikutu gino balaon عظيم جدا متوانا منني ومسجد جان الشبهات زي نبدعات زي ناس تمامو كسنجي چه نبامو كواتا ناتان دي كوكو غيرابو دي كيمو ناكواتا ناساسانيا امسيري بيدا جيني مكوتو نغا تجيري هو اديني تواجي سوميرا نغا مزيكتي بمسيكا چه باتو غامبي دي مزيكتي چه چونغا تامبرا نغا تجيندا ورواليرو ekiri woka akati kifanana ngabwo kwato rugoye no rwoza burungi nnyo no rwanika kuwaya ato mwana najja na rujjako usanga aruvuze mutosi nga kikweta agisa kudda mukoza kaifa hadha bamaseka bajja ne batula masuga mwini baba somesa dini baba somesa Qur'anu ne sunna kati bogenda no bikula bwote simu yo ate no sangako aka audio obaka video ako musajja mubutadiu ayogere bintu ebitaina kakwate na dini atenga kogera bilala sajjo muna abuzabuzibwa njagala nnyo mufune faide eno basiramba nange Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah yaina mtabani wa mitanga Abdullah ono imam yali shekhe nga inane mutabani we na yenga shekhe khalas kati olunako olumu ne wajjo musajja nakonkuna Imam Ahmad ibn Hanbali Imam ahlus sunna wal jamaa namkonkona bwati Imam nagulawo bwe yagulawo omusajja nagamba imam hadithni nsomesayo ku bigambo bya nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam imam namugamba la uhadithuhu wa la uhadithuka walau kalima yamugati sijja kuyigirizayo kigambo kya nabbi wadde kimbo ekiti omusajja nagenda masonga apeka imam imam nagana omusajja natula wansi natandika okukaba maziga bwakaba maziga mutabani wa Imam Abdullah kyeyavajja ewa kitaawe asanga omusajja atudde mu rujja akaba nambuza nti kye kikabya namugamba nti kitaawe aganye okunsomesa ekigambo kya nabbi alayhi salatu wassalam Abdullah nagende wali kitawe namugamba tata omusajja anonya ilmu ayagala kumusomesa busiraamu musomese imam namugamba rahimahullah senga bazza abantu kikumi bwato byagamba senga bazza abantu kikumi abantu abo bonna nga bogere kigambo kimu nga bagalamba somesi ni abantu abo nga mubo mulimu omusajja ono omu yagamba nti sinza kubasomesa olw'okubaamu kw'omusajja oyo omu nambuuza nti omusajja yajza musango ki namugamba nti ra'aituhu wa huwa yamjunu ala babi al'affani bwatyo byagamba yamugamba nti namulabye omusajja oyo nga yeekukuutiriza ku mulyango gwa affani affani yali musajja mu nabida nga mwalimu kitundu omwo naye nga asomesa ebintu abasiraamu ebintu ebibajja ku busiraamu ebibabuzaabuza kati omusajja ono yagendanga ewa Afaani
nasomayo omusajja mu butadiu ate najje wa imamu maliki omusajja imamu ahmad ibn hanbal na yabusomeko namugati genda kitegeza tiyali araba tosobola kugatta bibiri tosobola kugatta bibiri tosobola kubanga osoma ku sheikh omusajja ali awa kuyitanga akuzza eri bid'ati atenga bosoma ku sheikh akuzza eri sunna nosobola okwawula obusiraamu obutuufu kye kigambo Allah kyatugamba subhanahu wa ta'ala wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subla fatafarraka bikum an sabilihi dhalikum waswakum bihi as-sublu kitegezamu albid'u wa shubuhati omuntu yenna akujira msilamu nabi nga kukobolera ku kigambo kitasomesebwa nabi eyo bid'a eyo bid'a ekikolwa ekyo kyakola ekyokukuyita okukuza eri bid'a aba akujja mu kkubo aba akujja mu kkubo Allah yakugamba okukwata mbaka Muhammadin alayhi salatu wa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud nabi yasomesaba sahaba eteeka eryo nabi yajja nakwata kyali kitono tekyali nnyo mu nkola ya nabi okulaza mu ngeri y'okuwandiika guno gwe gumu ku mirundi egyali emitono nabi yajja nasaza bw'ati omusitale nga guli gumu guteredde bulungi nabagamba hadha siratullah almustaqim eryo kkubo lya Allah eriteredde literedde bulungi buyamala nabi Muhammad alayhi salatu wassalam najja ku musitale guno oguteredde nagenda ng'agusazaako bw'ati obukoloboze ku saidi eya kkono eya ddyo ne kkono buyamala nabi nabaga nti hathihi subula buno bwe bupanya nabagamba nti ku bupanya kuno tekuli kapanya konna okujjako nga kaliko shaitaanu ng'eyita abantu okujja gye kali buyamala nabi Muhammad alayhi salatu wassalam nasome teka lya Allah eligamba nti wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u assubla fatafarraka bikum an sabili Allah yagamba nti dhalikum waswakum bihi ekkubo eryo limbalamidde ekkubo eryo limbalamidde mulyekwateko biaunillahi tabaraka wa ta'ala fitiba'i alwahyain fitiba'i alwahyain alwahyain kitegezaki kitegeza obako bw'emirundi emeka ebiri mwali mukitegeddeko baddugavu bannange nti obusiraamu tulina kubukola nga tuteeba mu bubaka obw'emirundi ebiri obubaka obw'emirundi ebiri bwe buluwa obubaka obusooka alkitaabu ye Quran obubaka obwokubiri assunna bye bigambo bya nabbi Muhammad n'ebikolwa alayhi salatu wassalam bubaka obw'emirundi emeka fattiba'u alwahyain fittiba'i alwahyain okugoberera obubaka obw'emirundi ebiri alquran wassunna isimatun isimatun omuntu afuna obukuumi ofuna obukuumi ku ddiini yo eddiini yo oba ogikuumye kasita okola eddiini ng'ogijja mu bubaka obw'emirundi emeka ebiri isma isma ekyokubiri ofuna obulamu obulungi mu nsi olw'okukola eddiini yo ng'ogijja mu Qur'anu na sunna Allah yagamba mu Qur'an ekitiibwa wama ataakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu eryo teeka mateeka ga Allah tabaraka wa ta'ala ekyo kyonna ekyo kyonna bannange waliwo ekintu muli kyentwala obudde nga ndowoozaako kinene n'ekivaako n'ennamba w'enkomye enkya n'entandikiraawo naye kikyannemye okufundikira nga neewunya abantu abamu simanyidde ddala n'omulundi n'ogumu bwe kisoboka kubanga wakkiriza nti nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam ye nabbi wo siba kiri
mwena mwe abatu dao temwe itaba umma ya Muhammad siba mugamba chemuva mwe itaba emutyo kubanga mwagamba nti nabyo yo Muhammad ye nabi wamu kale katukirize bwekito bikiranga chekitufu chiba mu magezi okukugamba nti oyo go wagamba ati ye nabi wo bwati bwe yagamba kino chikole nogano chikola kintaba nye kintu ekyo bwongo kiba kya mu magezi okubati oyo go wagamba ati nabi wo abera ne kintu kya kugano kola nomana no chikola kiba kya magezi wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu saba Allah tabaraka wa taala sasiri Allah ya gamba liman sha'a minkum ayastaqimu bwentyo bwensomye teka liman sha'a minkum ayastaqima kwe kusoma kusinga okwatikiri okuba okwatikirivu nze nyimiriddewo Allah ya gamba mu Qur'an mchoyo ye naba ya gade mumwe kala terere etekele beriaka abuja halinate makakule naseka nagamati ala amuru indana okusinzira kutekele ya seku Muhammadi kati okusara okuli jetuli inshiina istakamna bwetube ranga tuwa gade tuli bademo kuterera wa illa mnasha wetuba angate tuwa gade tetuterera era Allah tabaraka wa ta'ala msajoyo na musake chigambe chanu kule ntegirai Allah ya tugamba tabaraka wa ta'ala nchoyo ye naba ya gade mumwe kala terere tosubira kuterera msilamu nangi noterera kubusilamu ngabo buteke duo kuterera wako nga toyise mwebi ebyasomesebwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam nebi ebyajira mu Qur'an yekitibwa fechatu kunganya okutandika okuba nemizikiti jaffe kati egisaasaanidde eggwanga kubanga mbasikoze ensobi bwe ngamba bwe tuba tetukwata kifo kisooka mu bantu abalina emizikiti emingi tukwata ekyokubiri twakuŋŋaana lwaggulumiza Qur'an na sunna na kugoba kyonna mbusiramu bwaffe ekitajira mu Qur'an na sunna kati omusiramu yenna buli lwoteeka sente yo ku muzikiti oguli bwe gutyo asasu yagonga bwetyo bwe yali ozitadda watofu nga nfundikira bo Luganda Sheikh al-Allama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yatugambe ekigambo kikuru يقال فمن بنى الكلام في العلم الأصول والفروع على الكتاب والسنة والآثار يقال الشيخ فمن بنى الكلام موتي النازم بلا إبي جامبو في العلم في العلم نجي إبي جامبو بيو نبي يوكيراكو علمو أين سونغا بيري زابي زيمبيرا كوان سيتو جندو كولابا basilamba nangi ebintu byonna ebiri mu busiraamu ebyogera ku busiraamu biteekeddwa okubanga bisonga mu nsonga bbiri mutegeda mu Luganda ekintu kyonna ekijjanga kyogera ku busiraamu si nsonga kyogera ku bikolo bya busiraamu oba kyogera ku matabi ga busiraamu nga kyogera ku busiraamu kiteekeddwa okubanga kisonga mu nsonga bbiri nga kisonga mu Qur'an obanga kisonga muki mu sunna ekyo kyekiyitibwa obusiraamu ekintu kyonna senga kijja nga kyawukana ku kimu ku bibiri naye nga akyogeraga mati ayogera ku busiraamu kyawukana ku Qur'an kyawukana ku sunna kubanga ilmu eno yonna gye mulaba eyajja oluvannyuma basahaba baali bategeera bibiri bali bategeera Qur'an na sunna zino ulumu zonna endala ezijja ulumu zino ezanakani za usulu lfiqi ezonna tezalo basahaba tebazimanya
kati bakadde baffe abamanyi batuterawo olumu ezenjawulo kutuyambako kutegeera Qur'anu na Sunna niyate twesiŋŋanye ngeri yabo walimu abamu abeesembesa olumu endala ate okulwanyisa ebyajja mu Qur'ani ne Sunna olinaga nti omanyi abo tebategeera usulul fiqihi tebamutegeera ng'alinga ngaloza nti usulul fiqihi nti ilmu eryawo mustakilla etayina weyesigama etayina weyesigama nasinzira okwo n'abuzaabuza abantu n'abajja ku kituufu kye bateekeddwa okubaako famambana nikalaama fi ilmi omuntu yenna azimbira ebigambo bye mu ilmu si nsonga ilmu ya bikoro ebyeddiini obanga yamatabi ag'eddiini n'abizimbira ala alkitaabi ku Qur'an wa sunna ne sunna za nabbi Muhammad wal athari n'entegeera yabasahaba ba nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam yagamba nti ani sabiqiina abo bakadde baffe abatukulembera yagamba sheikhe faqad saaba tariqa nubuwa oyo yabaate ebikubo lyobwa nabbi amakulu abateebedde eddala mu ekyo allah kyeyatuma nakyo nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam kale baganda bange basiraamu bannange obudde buweddeko ekigambo kyaffe kigamba nti ffe ekyatukuŋŋanyiza wano kwali kukumaakumira basiraamu ku busiraamu obutuufu abasiraamu bakole obusiraamu nga buteeba mu Qur'anu ne Sunna n'okugobera ddala ku basiraamu ekyo kyonna ekibajja ku busiraamu obutuufu obusiraamu allah yabulaalikanga bwangu nga bwangu tewali kintu kyonna allah kiyassa mu busiraamu si nsonga kyajjira mu Qur'anu oba Sunna okugyako nga tukisobola twagala nnyo abasiraamu bakole obusiraamu bwe banaafunamu empeera tetwetaaga basiraamu kukola busiraamu nga tebajja kubufunamu mpeera okugyako emisango gwetegereza waliwo hadithi esinga okunnuma nabbi yagamba man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddu hadithi eyo ennuma hadithi eyo ennuma omuntu yenna akola ekikolwa ekyo nga tafunye kulagirwa amakulu kuva mu Qur'ani na Sunna ng'obulagire bw'ekintu ekyo tebusangibwa mu Qur'ani na Sunna n'okikola nibobeera ng'okitaddeko ebiseera bingi bwe kiba nga kyetaagisa sente ng'okitaddemu omuwendo munene bwe kiba nga kyetaagisa maanyi ng'okooye nnyo naye nga tewalagirirwa ku kyo kuva mu Qur'ani na Sunna fahuwa raddu w'okikoledde w'ekisigala waali agadde okufuna ekyo ffenna emirimu gyonna gye tukola mu busiraamu tukola tusubira mpeera mu maaso ga allah tabaraka wataala lwekya mu ruganda tubasaba insha allahu tabaraka wataala naddala mu kaseera kano nga waliwo bannakigwanyizi abeefunyiridde okulaba nga babuzaabuza abantu okubajja ewatuufu okubeera abeegendereza kkiriza omuntu akunyakuleko byonna byolina mbyobugagga naye tokkiriza muntu kkunyakulako ddiini omuntu bw'akutwalako eddiini twetegeera nti akututteko kikulu niyo genda kutegeera nti yakutwalako kikulu wallahi nga twekyasobola kudda kulongoosa mukyayina omukisa mulungi ti abawalimu abakyabakumakumira ku Qur'an ne Sunna neetegeera yabasahaba n'abamanyi abononefe abagibwako eddiini bakyali mu mmwe allah akyabakumidde mu mmwe muteekeku abo amaaso gammwe insha allahu taala n'obwongo bwammwe mwebala okutagalira mu bino ebisaasaanira ku mikutu mujja kubulirayo emisikiti nga gino mugiwagire wonna we giri mugiteeke mu esimbi wonna we giri giyimirire kubanga bwe gubeera mu kitundu lyeribeera essanyu lyaffe tuma sheikhe gundi ajja genda aluŋŋamya abantu b'ekitundu ekyo sheikhe gundi ajja genda abeeko kyabagamba okusinga ekitundu bwe kibeerawo nga tekiri mu muzikiti ujja kusobola kusinziirwamu kukubiriza abantu kukola busiraamu butuufu jazakum llahu khaira assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh tumweyanziza jajja sheikh Twaha Kakande muzeeyi muzeeyi Twaha Kakande tumweyanziza omusomo gutegerekese bulungi munootinga ebintu bino
inshallah funa wobi wandika nge nakuzo omwezi 18 ne 19 Western Megadarusu egenda kubera lubirizi mu Western region November nga 18 ne 19 Kabete Bunyaruguru transport wa mitwalo mukaga insha Allah nga 18 ne 19 omwezi ogwo gujogwe 11 insha Allah ekyokubiri darasa ya abana abawala n'abalenzi eri ku Bukhari junior school inakuwadde nge naku z'omwezi genda kutandika nga 2 paka 2/7 December ojja kusasula ye mitwalo 8 jokka wiki namba darusu eyo ya abaana abawala n'ab'obulenzi oba n'abaana abalenzi egenda kubeera ku Bukhari junior school ng'ennaku z'omwezi etandika nga 2 bajja kusoma paka 2/7 December ojja kusasula ye mitwalo 8 jokka etegekeddwa Lubaga division darusu ya umma house gangu muzirimu primary school ng'ennaku z'omwezi 3 mu olumu December oba mubiwandika nga 3 mu olumu December tugenda gangu muzirimu primary school insha Allah kati ng'ennaku z'omwezi 16 ne 17 bane 17 16 17 December darusu ya aljannatu gaya Islamic media egenda kubeera kusuma ya girls ensangi ya bakyala n'abaana abawala nga 16 ne 17 December ya abaana abawala n'abakyala insha Allah kusumaya girls high school ensangi kati ate genda kusoma mwezi 10 December omwaka guno gwennyini tugenda kubeera ku Masjid Taqwa Kasangati Gayaza ku lugudo luyo lwe Gayaza Kasangati ku Kasangati primary school daruso yetegekeddwa baganda baffe abatauba da'awa Uganda genda kusoma mwezi 10 December oba mu binotinze bulungi esembayo darusu etegekeddwa ekitongole kya MBN nga 26 November 26 November omwaka guno gwennyini ku Masjidu Jamia Nyanama Masjidu Jamia Nyanama darusu eyo tujijumbire darusu ezo zonna tuzijumbire insha Allah wa barakallahu fikum. Naam.